chikola cha manyi goyo na wina achie kumide ku Ugandan lifestyle amanyi anze sega amulishi na nkozi no mwami Edgar Wikilifusari ngatufude yeyo wa mwami Lwasa tutuse nembozi yeyo mwami Amis Chigundu amanyi kidwa nga hamu omugagga omuto omwami ono abasinga obungi muwulidde bingi ebimukwatako okuva we yatandika okufuna sende nga yakayingira emyaka 29 paka kati ng'oyo omu ku bagagga abaliwo bizimbe bingi nnyo byazimbye hamtawazi ham shopping ground byonna byonna bibye ku myaka gy'emito kubanga yazaalibwa 1984 kiba kitegeeza nti mu kiseera kineeno osanga alina emyaka 37 wakati wa 36 na 37 omwami ono gy'alina amawulire ageyongedde okuvaayo galazenga omwami ono walina omukyala gw'asuubira okuwasa abasinga obungi mubadde temumanyi mukyala wa Amis Kigundu amawulire okuva mu nsonda ezeesigika galambise nti omukyala Martha alina omugisha ng'ono omukyala mukyotala ye girlfriend wa Amis Kigundu kati gwe nawe naali eyo ng'obadde weebuuza oba omugagga ng'ono ayinza kuba na mukyala afaanana atya alabika atya abeebuuza ono omukyala musobola okugendako ku Facebook page ye era akozesa amannya ago genyini ne mumwetegereza ne mweyongera omunnyonnyoka ng'ono student wali eri ku Kampala International University KIU kitegeeza nti omukyala muyivu era akyasoma naye ekinsanyusizza nti oba sende weekuba egonzaawo olw'ensonga nti bateekateeka kugattibwa oba mu busiraamu baba balina bawoowa ndowooza n'okwanjula wamu naye omwami yavuddeyo ne bakkiriziganya nti omukyala waabanga waakumufumbirwa ayina okukyusa eddiini n'asiramuka kitegeeza ayina ofuna eddiini ery'ekisiraamu n'atandika okweyisa ng'abasiraamu kwogattako ndowooza n'okwebikirira omwami ono Forbes bwe yali erankinga yamulakinga ng'omu ku bantu abasinga obugagga mu East Africa kali kanyongerezeka madenje nnora omwami ono azitowa obukadde bwa dola 8.7 nga muzawano ze trillion oba obuse 3.69 mu obukadde 8.74 excuse me ezo sente za muntu omu wabalabala mu wano families ndoze ebika in fact si yana gamba family wabula ekika ekika kiramba onzo okusanga olwe ebika nga tekiweza na bukadde bubiri oba dola ye ngenze na wala na kakadde kamu obumbi 3.5 nga tebabuweza naye ono omwami aina obutabalika trillion 3.69 mu obukadde 8.74 omuntu omu kati ono omukyala Martha alina omukisha kitegeeza nti agudde mu bintu kubanga bw'ogattagatta buno obugagga n'ebyobugagga omwami ono bye tulabako by'alina yadde ng'abamu batekawo endowooza nti si bibye biri mmanya ga muntu mulala ate biri mmanya ga muntu mulala fiibwe tebitukwatako kubanga era yavuddeyo oba yavaayo n'amuwa emmoroka empya ekika kya Benz
Benz ngampia. Herobo chabusa busa. Nti mukazi oba si mukazi we Benz mpya. Tuku. Nkusibiddaawo. Era ngeno Benz atera nnyo jje kubisizaamu ebifaananyi. Ekiraga nti munnange yandibanga yagenda okwewangulira ekintu. Abasiraamu kati ng'oyo omugagga bawasa abakazi omu babiri basatu bana. Katulinde tulabe binaava naye ono kutwakategeerako. Emabegakaawo omwami Amisi Kigundu omukulembeze w'eggwanga yamuwa olukusa oba obuyinza okuddamu okuzimba ekisaawe kye Nakivubo mu 2015 omulimu ogwo gwatandikira. Olwakuba gwatandika guli mu ggiya. Ate mu kiseera kino eno ndaba gukakkanyeemukko. Omwami ono akoledde eggwanga kw'ossa n'eddiini ye ey'Obuyisiraamu ebintu bingi nnyo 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 nnyo. Nti w'obala mu mwaka gwa 2022 y'omu ku bantu abasooka okuvaayo n'awaayo emmere eri COVID Task Force eya Uganda. Emmere eno yali mpitirivu nnyo. Y'omu ku bantu abagagga yavaayo n'agamba nze ngenda kugaba ki? Ngenda kugaba emmere. Mu epo era 2022 ndowooza we yagabira eyo emmere. Epo 2022 awo COVID ng'atabuse kuba COVID yatandika ndowooza awo mu March. Yes. Ne bateekawo omuggalo omwami ono y'omu ku baavaayo n'agaba emmere. N'eddiini ey'Obusiraamu Said Zai ye Masaka yavaayo n'abadoneetingira mu 2022 era mwaka oguwedde n'abawa obugaali 2,200 weddu 200 bicycles kuno nga kw'otadde Quran n'emisaalo omuntu omu nga yawaayo bino eno kiraga nti ayagala eggwanga ye ayagala n'eddiini ye kati awo mwenna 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 abali eyo ndowooza kyebawa eky'okuyiga nti omuntu okufuna ssente tekitegeeza kuba wanjawulo nnyo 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 ku balala siroosiwo sigala ng'ojjukira Katonda n'eggwanga lyo kubanga bwetuli omwami ono yasomera wali e Makerere era ng'asoma mateeka yakuguka mu mateeka tomulaba kuwere nemba na DTB Bank DTB kitegeeza nti yakuguka mu mateeka era gye buvuddeko bali bawere nemba n'eyo banka nga yagamba nti mu lukujjukujju yajja ku akawunti ze obukadde bwa ddoola 3 kati gwekubisa musawo eno ddoola eri ku 3.5 kitegeeza babbo obumbi bumeka osobola balabalamu awo n'abatwala mu kkooti nonno gwatambulira ddala omusango gye bakkira ng'alaga nti si mumativu era nga yeemulugunya alaga nti agenda kujulira omwami ono era famire yaabwe y'amaanyi nnyo kubanga okuvira ddala ku kitaawe omwami Aluna Segawa naye sente weeri olwo ne wano Aluna Towers kitegeeza sente mu famire eno mweri era omukyala Martha alina omugisha mu bufunza agudde mu bintu ali mu bintu agenda vulugiza mu sente omukyala ono yasalawo amupangisiza apartment mu bitundu ebyo muyenga hiro eyo yamupangisiza agirenga abeera abeereyo mu apartment naye era tekimugaana kugenda mu makage egaba tekimugaana era bamulabako ng'asalimbirayo oluusi kati awo mwenna mwenna ababadde eyo nga mwemoola mweyisa ku mwami Amisi Kigundu ndowooza mukitegedde nti omukyala Martha alina omugisha we yasobodde okuwa omukisa atambulire mbugagga bwe abeere mbugagga bwe era amuzaalire n'abaana kale nze Segamu Rashid musibe bulungi mweraba.